nga babatuvuga ne batutwale wa hafi hafi na tutwala wa ndo nengamba wangu dia jiro zambe oli awo nga katigwa kalina kale tugenda sebugwa otweme nkubekedde ku machufu demba abantu bayisize etya tuli rusaza sebugwa kale wabala nyo hafi ne Simon nomula bya mulunji wa BBS RFI na kadde ko kakedengo boli embera yobudde chusemu Orenso nganti banji bavudde wakanga omusana gulaganga ugenda okwaka nayo batukide mu nguda omukuba wakati okudda ku mirimu jabwe ate basanze nga kuba ko kakedo kubali awanga katonya wakati mu kibuga ne mu nguda ezenja ulo ezetadde oba okufuluma n'okuingira ekibuga Kampala njaga okutegeeza nti kumpi enguda zonna zonna ezesudde kibuga ezingira n'okufuluma akadde kano ziri mu kuddaabirizibwanga mulina olugudo luno olwendika essaawa zino mulimu enguudo nga Old Port Bell Road olugudo oluvira daladala awali ku Jinja Road okudde n'ebitundu bya Kitinta le nakawa Luzira nalo limu kubanga ate luddaabirizibwa wovaayo eyo enguudo endala nyingi nnyo nazo ziri mu kuddaabirizibwa okwetoola ebitundu bya Kampala mu Kawempe mu Nakawa neno mu Lubaga era enguudo ziri mu kuddaabirizibwa kati no kino ekisebisinga kiviirako one enfufu okubeera ennyingi mu kadde ak'omusana oba mu biseera ebyo ng'omusana gwaka nnyo fufu ebera nyingi nnyo obooli akibirako abantu okufuna endwadde nja bifuba ssennyiga okubeera ng'abantu baba bagenda ku mirimu gyabwe ogenda otuuka ng'oddugadde abakyala nga mwabasi b'enviri hafi ate nambeera nga mutataganyizibwa mu ngeri emu oba endala kakati ate enkuba weetonnya ojja kwesanga abantu beeno nabo kyaba kibeera kirala olw'ensonga nti ebisasiro byonna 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 bijja kuba kati drainage system eripuwa nga bw'okiwulira olw'ensonga nti amazzi tagatambula bulungi kubanga enguudo ezisinga zibeera ziri mu kuddaabirizibwa otunuulira kufa right yange eri wansi osobola okulaba nti ebimotoka ebisobola okubanga bikola enguudo biri mu kubo wakati ekitegeeza nti ekkubo lino lirina access ntono nnyo ku bantu naddala ababavuga ebidduka ekiviirako abantu okubanga baviiramu eri waggulu eri ggala olwo ne basobola okubanga batambula mpola mpola okujja okutuuka ne rusaze olwo banoonye ngeri ki gye bayinza okubanga batuukamu ewaka oba ngeri ki gye bayinza okubanga batuukamu ku mirimu egy'enjawulo kakati ate si ekyo kyokka ng'oggyeko okubeera nti ebyentambula bitono obanga emmotoka oba booda zongeddemu akasente ate bw'otunula ku side eno eya stage osobola okukiraba nti ate n'abantu basobodde okubanga ate munnange bakonkomalira ku nguudo ebiseera ebisinga nti emmotoka oba taxi ze batera okubanga munnange bakozesa nazo zisobola okubanga oluusi zitwalira ddala akadde okutuuka era nga bw'okiraba nti abantu bangi nnyo bali ku stage oba bali we balindira emmotoka balindiridde naye nga tewali muntu yenna yenna avaayo okubatwala jjukira nti gye buvuddeko awo abantu ab'enjawulo bavaayo okwekalakaasako mu bitundu by'empeereerwa eyo nga balaga nti embeera ey'enguudo embi eviirako obubenje bungi era abantu abo ne bavaayo ne batandika okwekalakaasa ku luguudo oludda ekiteeza eyo nammere ne basobola okuba nga baluziba era kyawaliriza ab'ebyenguudo okutandikirawo okulaba nga bali mu luguudo olwo oluguudo luno lwe lumu kweza enguudo abantu bajja beemulugunyaako nga bagamba nti luli mu mbeera mbi nnyo naye kadde kano nja kutegeeza nti luli mu kukolebwa kyokka nga ate era yadde luli mu kukolebwa ebyentambula akadde kano bisanyaladde olw'ensonga nti nga omanye kuba ebiseera ebisinga baliziba baba baliziira ddala ddala okuva eri emmengo ate okutuuka sayidi eno eya rusaze sayidi eya lugala bakulu mwasuze mutya oli butedde ku BBS RFI na mbeera ki naddala gye muyitamu mmwe abawangalira ku luguudo luno nga mu kadde kano ak'okubanga lukolebwa enfuufu emabega we badde etuyisa bubi amanya nze Sempijja Alex kansinzidde wano Lusaze ku meini Sentema enfuufu yesinze okubanga etuyisa bubi mpozi n'ebimuluka okubanga bitunyigiriza oluusi kiyinza okwagala okusuula eno mwala embeera eyo bwetusebwa ndaba muli ku stage muluddewo n'akabanga kiki anti obudde naawe obulaba bwankuba ekedde kutonnya takisi zibuze kiraka ziseerera kubo liseerera nnyo era epikipiki ezisinga okugwa emmoloka zikoze eki zibuzemulinakulinamoloka kuba piki zigwa ate kati otuule ku piki oyinza okugwa ekigo omukulu wa soja seba amanya embeera bayise ety eno embeera si mbi kuba gye tuwangaalira era yeowaffe amanya gange weira Abdulayimu muddu wa Allah twogere ku byentambula mu kaseera kano kati enkuba etonya oli badde byanfufu ne kati etonya enkuba eno okutonya mukisa okuva wa Allah tulina ogyebaza kuba bingi byetaasaako kusinziira ngaffe otuwangalira ku makubo gano agatanaba kuteekebwa ku kolansi nungi etonyeko etuwonyeeko kuba bannaye tulwaza omusujja
fufu nyingi ebede genda nyo mukamwa munyindo wa maugwe obero kola kola nayo kusinzira sawa zinonga wetuli wakiriko ngomu byo mweru kale sebo omukuru wasizotya yendise gwani elinya lyo erembere ne bayisetya ze amanya ga bambita mugwere yosam embere tuisa obikuba tubulirwe entambula olwa makubo kuba mabi ne tusaba anti bali gatereza na esawa zino enkuba bwetonya ne motoka tetuzifuna tuli awo tutwegayirira abakola enguudo bangu ye tebakola mpola tebanguya ati tetulina ntambula kye kizibu ekisinga n'enfuufu nyingi abafuuwa amazzi nabo bafuuwa mu kyalumu olunaku oluguudo no olumaze ebbanga kye nga luli mu kukolebwa tutute omwaka omulamba nga n'emyezi egigwako ng'ebiri bwe gityo omwaka mulamba muli mu mbeera bweti bweti oluguudo terwanguwa tetulina ntambula enfuufu nyingi tuba tusaba bongereko ama bakole mu bwangu kasi atuba ku bibi eserefayi naye embeera y'obwete bwekyali ku luguudo luno abantu bagezaako maama oli bulungi wasuzootya eyo embeera tukulaba okubadde kusejji wano okumala akabanga kiki tulinze ebyentambula tetubiraba embeera eno mugiwangaliddemu kumala bbanga ki mwaka gumu n'ekitundu nga tuli bwe tuti mwaka gumu n'ekitundu kati gw'obadde odda sayidiwa badde nzira Mengo kooti gye nkolera naye maama amaze kumpesaawo emu n'ekitundu nga ndi wano nina entambula sigiraba kale webale nyo maama embeera y'oluguudo luno ebayisa etyammwe nga bawangalira wano nze nga nze ndi musanyufu lwakuba ndaba enjawulo ejja tetulaba njawulo bali mu kukola nze ku sayidi yange nze nga nze kuba buli kintu ekikolebwa tekisasanyusa buli muntu nze ndi musanyufu kuba ndaba oluguudo lukolebwa era nebaza honorable Kawali Abubeka ndaba enjawulo mu kisanja kye webale nnyo era nga munaye kumi weta kyawo muyo yagamba nti mu mbeera nga bweti naye afunamu baba wasuza otya otidde oli butereevu ku BBSL Fine embeera y'enguudo eno naddala mu kitundu kyammwe bayise etya embeera yo tetuyisiza ddala bulungi kyenyinza okugamba entambula nfu saawa zino tewali ntambula ekubo terinnaggwa kasaziwera saawa ssatu ng'eri basibayo ate ekitegeeza liwe basibayo awo tuba tugenda kwetoloola bwetoloozi kati wano mwetoloola kuyita wa singa nibatemukoseza wano singa liba tetukozeseza wano ndowooza waliwo nekkubo eriguka eno ligwira ddala eri ku munaku lyetuyitamu naye nga ntambula kati awo sente ziba zeeyongedde entambula ebadde ngenda okudda nkubuuza wano mbadde mbawa mmeka woyita eri oba wammeka anti kati wano tubawa 12 ate woyita eri boda ekucyaginga 15 takisi ekujjako 14 bwebityo bwebityo embeera ebanzibu nnyo kyenyinza okugamba webale nnyo hafi ne Simon n'omulaba wa BBSL Fine embeera y'ebyenguudo n'ebyentambula okwongera okusanyalala buli wabaawo enkuba obaolyawo buli wabaawo enguudo ezikolebwa mu bitundu ebyenjawulo eyongera okuba nga ate oluusi kale ekwata ku muntu ne bange emutaataganyamuko naye njagala obagumya bannaffe eyo nayo naye awali enguudo ezikolebwa nti kino kyakaseera kubanga ate jjukira oluguudo luno balumala oba enguudo ezo bazimala mu bitundu byammwe ate mugenda kudda mu kwesima nti ngenfufu mugiwonye wamu n'ebinnya nze Sulaiman Ssebugwawo mukoze ne Robert Kalemera okutuusaako ebifaananyi Ssaabasajja Kabaka awangali ate minisita wa roads abagumiza ate ffe tubagambe ki sumulula tweche tuwe ndowooza yo ku mulamwa guno essaawa eno.